Yes, ku PROJOURN media ye omukulu Muhoozi yafuddeyo n'alaga obutali bumativu bwe ne security oluvannyuma olw'okuleka omukulu Bobi Wine ne yeetaaya olunaku olw'eggulo ate nga namungi w'omuntu amutambulireko bwe yabadde agenda e Masaka. Abantu ab'enjawulo ate mwatu bajjudde amakubo, boda zafuse boda n'atandika okubanga ayina ekibinja ekimu tambulirako nga bulijjo ekyalagidde ddala nti omukulu Muhoozi tayina we yatuuse bantu nga ye bw'alowooza nga ye omukulu balambwaze amulimba nga amusettingira abantu mu bisaawe ne mu bifo byagenda okuyitamu n'alowooza nti ekintu kyo yakikwata dda. Naye bwe yalabye ku ky'omukulu Bobi Wine ng'agenda e Masaka ebyeddala yeekutte ku mutwe n'agamba nti security enkoze bubi nnyo talimisa musajja oyo kubeera n'abantu bwe batyo abayitirivu era ekyo kyamukwatidde ddala ewaluma. Naye nga Bobi Wine ye yabadde musenyo okuddamu okuyisaamu ate eggaali mu bantu be era nga ssanyu lyabadde jereere ab'e Masaka nga buli omu abuukira mu bbanga olw'okubanga alabye ku pulezidenti w'abantu omukulu Bobi Wine. Ke kakatambi naffe tusobodde okubanga tukakuwa ninga oli ku PROJOURN media omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo.